It is the final channel, be in the know. Si papa, si papa, si papa. Kuriso oliemu, chaliso oliemu. Avudeyo na tegezanti, omuganda talifuga. Enkwe za baganda, teziri bakiriza kufuga ku Uganda. Era atibalangide, ndi abaganda. Temulifuga, katugobo oliyeyo ngoli muganda, bera mugumu. Omanyendi politics si uo, si papa kugambie, abaganda tebalifuga. Kankuwe si papa abye yogerere. Kwa mnyamba dakasati ya kalungi, waga mbaseli za msoro. Insonga jenda andikira kolero jenda kuba ntono ninga ya nsonga mpili yivisele visinga mpulanga wa tupali ikano kushushu media ku TV ku radio ku government ye neiliko ba nanyini yo neyaka lukudako neiliko ba nanyini yo yivisele vyo unavira nga kuna abantu wakulunga wanyu mianga bagamba yivisele vyo vya wa Museveni viva uliranganga musingu za akute mundu. Musinguzi yaitanga tushabe na katushabe na mugambo why tukole tutya nze numbye nsiko katushabe nga agoberera ne katusawa zino abaliwo abagala okudda ko sango muganda mukasa omunga why twagala kujja ko msajja mukasa nga gamba neda sebo mukasa atalwanisani bashi omuganda omulala Kazibwe. Chwanuka. Mukasa. Nani? Wali bani? Chwanuka. Abaganda. Abaganda. Eh. Amanya abaganda. Bukenya. Kati Bukenya. Kati walaba sa. Ebisele vyedda. Aba munyankole. Wabafunye ttaka abantu. Nateeka wote. Agenda naita. Kanyarugaba. Musinguzi wafuna nga abantu nga ayita Kanyarugaba. Kanyarugaba nga nateeka wote. Wotira ngaga ngawe tukula kula nyekani na katundu ekitali ku muntu omuganda ndi muntu omuganda mukasa wafuna wagenda teka hotel nageza kaite bukenya ubukenya atateka opposite atateka kumpi na he ateka opposite amurwane osegera kati government yaba nobo be kwata azinobaso kula chokwe yongerayo ekitali kubano asaza nabagala government baba gamba ene yeri ko bananyinyo nene yaba na yeri ko bananyinyo kwana bali mu struggle. Si c'est le gouvernement d'aller zire mon c'est indalanti, on gaze les c'est la voie va chusa chusa, va kira kumacha neva ronda bulungi neva, ne eya wa nirimu struck, dencha ogena sanga idimutwe, ngane ya tusosora, oshie kira nga idimutwe ne nga biva na njine gouvernement imbosanze bagundi, ba joli senyo nyimbo biva na njine gouvernement, ira na wapagina tusosora, oshie kati, sasa zinjuzi na denda baba na ngaba postinga president wa finga bagamba. Singo uli afudi gubatua, ni basi gano nomuramu. Mwishie, nga waga nomuramu kubafugi, na hatu uli president weli, uli ya tayari president murungi. Abantu abali mukola, uwa watamanyi kola, biba wano uli president weli, ndi president weli mchi murungi. President weli yali mubi nyo. Kubazi naliso wakubira munsi, ilo ansonga. Ta yagaliza yeka, ya kola kumuwana, na hatu president wana Uganda. Akolira, yagala buli mwafune. Tinze sipapa anu mvuge moroka zangi ni moroka nga kumi mbwa nizokula ya moroka sipa ya paki moroka nga kumi mchikomera. Bagala president agendo kudaka jazi tuundi. Oshite gira. Nti bobo wa inisoko tundeza sipapa. Oshite gira. Kati bagala bobo wa inajatu ni moroka zangi. Nsigazeko msafu. Atundeko msafu. Nsigazeko satu. Oshite gira. Oba atundeko enya sigazeke muti wa soboba gavira. Nenga tena janzi. Nereta nzeka mchivuga. Ejitali ku president weli omugagga president wa Tanzania ebiseri omugagga wabayi ne chinji omugagga bayino kutolako mbawata ina nenga atata ina sigobera omuleta mchibuga olichegera abayeri tena ina ali mukola nga alinda police nga chimanya wali omugagga yagenda okujja omugagga wabaze president agina mu Jakarta we kati bibya omchwa kati baliwo oli abade president wa abavu tabade president wa gwanga abade wa abavu nga yakola abantu muwana nti wendifa mu nzika abavu muli banji ekitali ku president wawano ayagaliza buli omu oba oli mwavu weyiyi okole ki ofune naatuwa eddembe tunoonye sente tuzifune okitegeraga naye president wawano gwe bavuma naye waalivaawo enca tetuliddamufuna president omulala era nze nkimanyi
Tiro damu kuna president mwela alivango yo. Alivanga ya gado fana na anga. Nita alivango. Kati wimtu leka nanti boba ina mama gina tufuga bichi wane. Jaku njizambarumbi na ima giri. Baba mtu. Kambiri kilizi. Atemba nyongera kochi nze. Si papa ya tunudemu. Nana avanti no abaganda tebasobola kufuga. Orenkwe. Oria ya baye walana. Bakola bichi. Tebe ya galiza. Abaganda angani. Ano si papa si eka. Dokita tia malina ya inakatambike ya kola au. Ngajefu na abaganda. Saka kola kubanga na bagamba. Sitela nyokola stories ndi attached to. Na ye. Si musango kubo muganda. Edate gubanga ko musango. Egwanga lyoku wala nwa enyo. Chenebuza. Abaganda mumuwala na gwanga chi. Kubanga. Obuchayi chidi ingo kubo muganda. Echigamba antichibi nyo. Ama wanga gali manji mu Uganda. Wachi mwelalikira nyo abaganda okufuga. Muwe kama wanga amalala kali. Tugamente wa. Ama wanga amalala na koka gafugeko. Kubanga abaganda bafuga koda. Abalugwala nabone bafugako. Obote yali mulugwala yali muchimu kakwa simanyi. Idi Amini nafugako baye wawa. Gwanga cheri tanaba kufugako abanyankole. Generali Yoweri Kaguta Museveni achikute mwira ya sinzo kufuga. Chitegeza bafuze ekimala. Sisubira yo munyankole mulala kufuga kubanga mna. History zeraga ntie gwanga erimu erimala ngedala likwatamu. Abasoga mwe muddako. Abasoga basobola okuddako oba abafumbira na waliwo de gwanga wanangambye nti abanyarwanda tebakyaliyo kati babayita abavandimi n'abavandimi basobola okukwatamu ebintu ebinabanga bya mawanga okusinzira ku analysis ya sipapa kiraga nti nno mawanga ge gafuga naye nze nondowooza busobozi bwa muntu bwe mufugisa tetugenda kutunulira nnyo mawanga awensi yavaawo. Ensi yavaawo dda mu bintu bya mawanga. Gwekeera ku machotu nulola be. Ayingize sente mu nsawo yo. Asobola okubanga siwa gwanga lyo. Asobola okubanga siwa gwanga lyo. Nina kuno bakyali bange bangi nnyo. Bakolera abawalabu babasasula. Tulinda kuno buli omu. Woba okugudde w'edduuka obanga olina ky'okola. Oba ntadde woda final channel. Sigamba nti abaganda mujje mulabe. Mpita bannayuganda bonna n'ab'ensi endala. Bonna bonna balabe da final channel. So. Ebintu ebiwangako bya mawanga kye nnyinza okugamba. Tulina okubeera nga generation ya feno evaamu obuwumba tuutu obulalulalu oba obusirusiru kale okulowoozesa nti nno amawanga ge galina okubanga gafuga. Ekyo tekiba kirungi kulowooleza mawanga awo gyalemu okulaakulana. Kyemmanyi Uganda ng'ensi tulimu amawanga mangi. Ne buli omu alina obusobozi tosobola kugamba nti n'abaganda bamanyi nnyo maathi ti abantu b'engulu bamanyi nnyo okkuba emmundu ojja kusangayo ow'engulu nga tamanyidde ddala wadde n'okkuba akasaali. So tusunulire busobozi bw'abantu si mawanga kye nnyinza okugamba. Simanyi gwe ky'olowooza ku mukulu sipapa naye eyo ye ndowooza ye eyiyo yo n'egamba ki. It is the final channel B in the know. I'm out. Kwenye mbada kasati ya karunji waga mbaseli za msoro. Kati, insonga jenda andikila kule ilo. Jenda kuwa antonotono, nyinga ya insonga. Mpili ya visele visinga mpulanga wantubali ikano kushushu media, kutivi, kuredio, government ye ne iliko. Iliko ba nanyini yo. Ne ya kalu kudako ne iliko ba nanyini yo. Visele vyo, unavira angako na abantuwa kurunga wanyu mianga waga amba. Ebisera byaba Museveni bwe baawuliranga nga Musinguzi akutte emmundu Musinguzi yayitanga Katushabe n'amugamba waayi tukole tutya nze nnumbye ensiko Katushabe ng'agoberera naye Katusawa zino abaliwo abaagala okuddako osanga Omuganda Mukasa omugamba waayi twagala kujjako omusajja Mukasa ng'agamba nedda sebo Mukasa atalwani sana. Bashiri. Omuganda omulala. Kazibwe. Chiwanuka. Mukasa. Nani? Wale bani? Chiwanuka. Abaganda. Abaganda? Iii. Amanyaga abaganda. Bukenya. Kati Bukenya. Kati walaba saa. Ebisele vyedda. Aba munyankole.
wabafunye taka wantu na ateka wote agena naita kanyarugaba musinguzi wafuna nga wantu nga ita kanyarugaba nga naateka wote wote ila wangaka waitu kulakula nye kanina katundu echitali kumutu omuganda ndi omutu omuganda mukasa wafuna wagenda teka wote na agiza kaita Bukenya Bukenya atateka opposite atateka kumpi na hii ateka opposite amurwane oshegera kati government yaba nubo be kwata azina basoko kula chokwe yongerayo ekitali kubano sazi nabagala government baba gamba ene yeri ko bananyinyo nene yaba ne yeri ko bananyinyo kana bali mu struggle CS ziri government ndale ziri mu nsinda lanti ngazi nsinda labo bachusa buchusa bakira kumacha ne baronda bulungi ne ba ne yaba ne mu struggle denja ogena sanga edi mutwe ngane yatu sosura Ushigira nga hidi mtuwe na henga viva na njini government mbo sanze bagundi. Bajole usenyo njimbo viva na njini government. Ila na wapakinda tuse sura. Ushigira hati sawa zunijuzi na adenda wabana ngaba postinga president wafi ngaba gamba. Singo ulia afudigu batuwa. Nibasika zono umuramu. Ushigira ngaba galo umuramu kubafugi. Na hatu uli president weli ulia tayari president murungi. Abantu abali mukola. Oba batamanyi kola biba wanoli president weli ndi president weli muti mulungi president weli yali mubi nnyo kubanze naliswa kubera mu nsi yeransonga tayagaliza yagaliza eka yakola kumuwana ne atu president wa na Uganda akolira ayagala buli mwafune tinze sipapano mvuge motoka zange ne motoka nga 10 mbanze kola motoka sipaya pakini motoka nga 10 muchikomera bagala president agenda kudda ka jazz tunde oshegera ndi bobo ayi nsoko tundeza sipapa Ojigira kati bagala bobo na jatu nimutoka zange nsigazeko msamu atundeko msamu nsigazeko satu Ojigira abantu ndeko enyas gazeke muntu wasobagabira ninga tena janze nereta nzeka muchivuga ejitali ku president weli omugagga president wa Tanzania ebiseri omugagga wabayi ne chinji omugagga bayino kutolako bawata ina ninga atata ina sigobera omuleta muchivuga Ojigira abaye leta nene ali mukola nga alinda bulise nga chimanya wali omugagga yagenda okujja omugagga abazze president agenda mujja kati we kati bibyawo mchiwa kati baliwo oli abadde president wabavu tabadde president waggwanga abadde wabavu nga yakola abantu muwana nti wendifa mu nzika abavu muli bangi ekitali ku president wano president wawano ayagaliza buli omu oba oli mwavu weyiyo okole ki ofune na atuwe dembe tunonye sente tuzifune Oshitegira kane president wa wano gwe bavuma naye wali vawe enja tetuludamu na president mulala lanze nkimanyi tetuludamu na president mulala alibanga ayagala ofana nanga naye tali bawo kati bimuntu we mtu lekana nti bobo aina mama agenda tufuga bichi wana nja kunyiza mbalumbi ne magere bava muntu ka mberekereze